Gwava mu kibuga okudda e Buddu oba okuva e Buddu okutuuka mu kibuga oteekeddwa okuyita mu kabuga k'e Rukaya akali ku njegoyego za Buddu ne Mawokota. Wano oyolekera Lwera w'ogula ebyokulya so nga nadda e Buddu waakigula, naye omanyi ebiri emabega w'ekitundu kino mu bifo amaaso go gye gatatuuka. Kale nno byonna katubikutuuseeko mu Uganda Zaabu. Bagamba nti okutambula kulaba naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi ne by'obadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Afrika. Tewali muntu yali ayiseeko ku luguudo oluva e Buddu ng'adda e Kampala oba ng'ava e Kampala ng'akutta oludda e Buddu, n'atalaba ku bantu bano abambadde amataawo abagoba emmotoka basobole okuguza abasaabaze ebyokulya. Olaba ku bantu bano muli n'owulira omutima gwo nga gutujje mu lufootifooti nti welcome to Buddu. Songa bangodda ku kibuga olumuli n'owulira nga kukugamba mu lwaffe nti Buddu weeraba. Era okunoonyeza akanyama ke banaatwalira abeeka bakutwala omwoyo, oluusi n'otafa ku ebyo ebiri ey'amaaso go gye gatatuuka. So ng'ensi eno nnungi ddala eyeetadde eyeesiimisa abo abagibeeramu ekiseera kyonna. Ekitundu kino kyetooloddwa kakiragala akalungi ddala omuli emiti n'ebyerereza ebigazi ddala, obutonde gye bukuumibwa obutiribiri okukira akalirako omwana. Bino byonna biri mu kabuga akayitibwa Rukaya, wabula ng'oggyeeko abantu bali abatunda ebyokulya kano okalaba nga kanyiikuuli ate nga kanyiikaavu ddala, nga n'ebizimbe ebikalimu ebisinga bikimpi jjoni ebisimbye omusuluulu okumpi n'oluguudo. So ng'ebitundu ebikeetoolodde Mukama akyabikuumidde mu butonde amatendo bye yabiwa mu ntandikwa y'ensi eno. Tegereza enkula y'akabuga kano ngeri gy'oyisa emirimu gikwajja, abookya ennyama ne gonja omukono tebasa, so nga n'ababidduse okubiwa abayise entuyo basaza bibato wakati ne bidduka ebyetala nga akataayi ebiringa bye bagobye gye biva. Wano Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza.